chechimoto kachafe chetukozesa obosobora kuchambara bwoti. Aonga mu 2012 ntandika nokora amanda ga kasasiro. Bagadeo ngo mugenyi nafa abaliwo ngo nokutetenkanya nokozesa kubafu. Kwanga saina kapito egura ebikozesebwa ebituufu. Isaac yani amanyaganize Isaac Sabiti. Kimanyi abantu ana ku kikumi bokka be balina toilets mu Slum areas. Ate abantu kumi ku kikumi bokka be balina toilets z'omulembe zibayita flush toilets, naye abasigadde bonna be bantu atano ku kikumi tebalina toilets za mulembe. Ojja kwebuuza abantu abo wa gye beeyambira baba abakozesa obuveera abafuka abapama ku nguudo n'ebirala binywe mu biraba. Ate n'abo abalina toilets enkuba weetonnya mwana wo tugujabagira, kubanga be bagenda okuta toilets ne zigenda mu myala wa nekiviiramu abantu bangi okulwala endwadde. Olwaleero tulina omwami Isaac ng'agenda kutubuulira bajja batya mu kitundu kino okusolovinga oba okuggyawo ekizibu ekyo mu bantu, ate ne bagenda maaso nti ebintu ebyo bakuŋŋaanyiza mu bantu babikolamu ebigimusa bwali eno yemmere n'okola ki n'owoomerwa. Olwaleero Mumida founder ye muntu ge tugenda okulaba, nange omuweerezaawo Seguya John Paul Sabunyumirwe. So mkulu Isaac, omuntu akulaba yandyagadde okumanya Isaac yani. Nayanza nnyo amanyaga ngenze Isaac Sabiti. Nazaalibwa mu kyalo naye ne nfuna omukisa ogukulira mu Kampala era ne nkulira Emengo Kisenyi. Emengo Kisenyi amanya akatale k'owino, Emengo Kisenyi weesangibwa. Bwe twali tubeera Emengo Kisenyi era nasomera mu Kisenyi, naye nga bwe twali tubeera Emengo Kisenyi wabangawo embeera enzibuzibu nga bw'omanyi ebifo eby'enzigota. Ne nsobola okusoma ne nkulirayo n'okukula. Tutunuulira ebintu bino bye mukola, biki ekyakusikiriza okutandika pulojekiti eno? Yes, kata nga bwe nkugambye nti nakulira mu Kisenyi. Mu Kisenyi twakozesanga nnyo zino pit latrine zino ez'okusima ebinnya, naye nga bwe twali tupangisa muzeeyi wali apangisa baateranga okugala ttooyi eyo naddala mu budde bw'ekiro nga nnyini mayumba tayagala ejjule, nga n'akasenta oba oli awo ak'okuleeta ekimotoka kiginuune ng'alaba kamufiiriza. Kati ebiseera ebimu yagiggala nga naddala ebiseera eby'ekiro nga agezaako okukendeeza ku bantu abanaagikozesa. Kati oluusi naawe bw'abanga n'omugenyifu abaali bapangisa bagaddewo ng'omugenyi naffe abaliwo ng'olina okutetenkanya n'okozesa ku bbaafu. Kati kubafu omanyi omwana osigala mwana bajja kugamba Sabiti Isaac twalayo
katingo ono twara wa ogenda kutwara ngogenda kutwara mu trench omwaro guli wabweru awo osoka kutuna ko mabali na mabali no iwa mwara ngenda nkura bwentande ko kura nsomieko mazo kusoma omulimu gubuze bwe gumara okumbura ngenda masigiri amasigiri twakwesanga nyoga na mabati bana bazimbige basara asara no sara ozimba nyumba katibyo walo bitundu tundu bye basara ne basura tutandisa kubikona kona tukoze mu amasigi wangaga na masigi togenda kugura mabati mapya okole mu ebyo awonga mu 2012 ntandika nokora amanda ga kasasiro kati mfuno obwagaze bwo okukola ebintu ebyo oba okulaba ekintu ekisuuliddwa oli kyatayagala kwanga saina capital egura ebikozesebwa ebituufu kati nze nsalawo ngamba waye kankozesa bino bye basudde ndabe nti nsobola okubijjamu akasente eyo 2012-2013 nkola omulimu ogwo kati 2014 ndaba ngoba kyenali nduubirira okukola tekituukiridde kwa sinze nali nkyagala nti kyenkola tekituukiridde naye nga ndaba waliwo kye sinakola awate nsoka noonyayo akali mulimu akatonotono nfune ekyokulya ntambuza ku bintu ntunga omutembeyi kati stilo ng'omuntu ayagala ebintu by'okuyiiyayiiya 2015 nfune ekirowoozo ate ekikola mani wa fataliza kati ebiseera ebyo rubiji fico sewage plant eno ya government eri wansi wa National Water and Sewage Corporation bali bazimba rubiji fico sewage plant kati ekura bagizimba njiraba nkuliddewo njiraba kwanga twaba mutsenyi ate ne tupangise na muzai na pangise na mungona kati ndi na mungona ate je nkulira rumumba mpitawo ndabo motoka bayitawo bajjayo obumotoka ngamba iwe no bajjayo kiki ekyetunze ekiri eno kati rumunkyalayo ne mukwano gwange tusanga bajjayo fico sludge Alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya ne dobozi pitibwa Hamida Anite nga ndi mtuine somero Happy Hami Academy lisangibwa wano kyebando. Etuyambye kinene nnyo kubanga we tuli manyi okusinzira ku COVID twali tetuina bulungi we tuli ne tuvaawo ne tufuna ekifo ekirala n'ekifo ekirala ne kijja nti tetuina toilets. Era ne mbatuukirira mukulu wa Give Love naye najja ku somero n'alambula n'agamba tufune space ne batuwa baana bo bawerako naye nga toyi zaabwe nnungi nnyo nga bw'okiraba kye abaana bangi nali neeraliikiridde abaana banaatuula batya abaana kinaaba kitya obuyonjo tunaakola butya naye kyo ekintu ekirungi ennyo teziwunya tezireeta bubu tezireeta kikyamu kyonna toilet sizino teziinaako ndwadde yonna kubanga kimu ekisooka omuntu avokozesa toyi olumala ospreyingako n'osiimulako bulungi naawe agenze osooka n'osiimulako n'omala by'okoze bw'omalayo omulimu ogukututteyo n'oyiwako sandasiti oyo n'omala n'olongosa bulungi era n'ovaamu tewaliiko kabu tewaliiko bulwadde tewaliiko kuwunya kwonna nungi nnyo mpitirivu bulungi nnyo abantu bonna abandaba mwenna ne ali awakaawe toilet sizino nungi nnyo nga bw'oziraba teziinaako ndwadde teziinaako obuzibu bwonna fenna mu kifo ky'okusaasaanya endwadde wano wali tube nti tukozesa toilet sizino compost toilet si kubanga teziinaako obukyafu teziina ate zitwala ka space katono nnyo tweyanza nnyo tweyanzeege mwebale kutukyalirako mukyebando kisalosalo era tujja kubasaba mutuukeko ne ku ssomero lyaffe erya Happy Hami Academy mulabe engeri ebintu gye tubitambuzaamu mwebale kujja temujja ng'okwo era mugiranga akaseera ne mutusuulira ne mujja ne mutubuuzaako kati nkyalako ku rubiji fico sewage plant njagadde nzigyeyo ate ekyo kye balina nkyongereko omutindo kubanga bano babijjangayo babitwala babikozesa landscaping mu gundi mu nzigya z'abagagga babikozesa okusimba omuddo n'ebimuli kati njagala mbyongereko omutindo mbitunde akasente akawerako kati 2015 ntandika okujja fico sludge noza
Elif chanandise elifu ndoza elifu elimunga ngataniemu twajiguranga emitwale 5 nzinonya nzija kube mikwanu na binganda nginda nkagura obole ote basoka kumanya chichendi kwanga nabiba kwekanga na enjigura Mr. Isaac nakuyongerayo omuntu akulabao yani yagadde okumanya ogira fikos laji na ye umtashitegira maybe tuwe fikos laji chechi na yanze zanyo kakati fikos laji ye kazambi obabi omukaze omurongose nenga bakozesa teknolojia owawaguru era teknolojia rubijigwe mbagamba bakozesa teknolojia nga wavuwana na bwansimbi kati oyo bi bamununa olese kimoto ka makago moto ka kigenze masomero mahoteli banunye bwe bate bamutute kudamate kumuyiwa muntobazi muswampu muntobazi bamutwara mu rubiji yes kati wabati bamutwara mu rubiji ne bamurongo sakati babijayo ngabikaze yes ngabikaze biringa mayinja bikaze yes kati ebyo binajanga yo nengenda nembiza mu byuma bana bakoremere yenkoko ne babinkubira nemba waya akasente katonotono nenga sibabulira kyenkoze sakale kubanga tajagama muntu nti okoze sabi no kado mu ise fikoselaji ningo kimanyi bi ate oli amuteke mu chuma che ajagano bajja kwebara maganda waya akwewale kati mbitwara babinkubira mbipaki nze nguzo buvera mbipaki nze ngabya buunga mtandiso kubitunda tundako awo 2016 nga kyenkolecho mbitunze abarabaga hanenga bifumuka kwanga byafumukanga omanyi ekintu kyona kyona ekiri ngo buunga embuyaga bwejja kisoka ne kisahe ne kibuuka mbikoze ko kati nyindo kweruza naye ate fertilizer ali katale nga wa butole tole namba kakati nze okumukora obukiringi nkikoze ntya sina sente zigura byuma nali manyokora bagia sisoka ate kubibuza buzambe kole nga akora bagia nga kimenya nnyo ngamba tekinolojia wako esa katimba nga soko kora bagia ono gwetulia nganda bakija kumenya kati ebiseere ebyo naina mukwano gwange ansanga nkikora munyonyola ekirubirwa kyange kye njagala kati awo wavana ngamba nti nina mukwano gwange asobola okuyamba bwana basobola okuyamba katonda ajja kuba ku luuyi lwo ngaha kati awo nange nfukamira ku ssaala sengana nyamba nendaba ekivaamu nyukira no powder bamukubye simanyi nja kutwara powder simanyi oba nja kutwara bino byenguze mu rubiji tufune ekyuma ekyo ekyomukisa mulungi ntuuka omusajja akkiriza nali nkyali muvubuka muno ngalaeyuno nvubuka yagadde okola bino ebintu ku myaka gino kale kamukkirize anzikiriza mbikolerayo kati mba ndi awo ng'obukiringi bukola ki buvaamu ogwo gwali mwaka 2017 nga gutandika kati 2017 gutandisa awo obukiringi mbufunye mpulira ddala nga ekirubirwa kyange ntandisa okukisemberera naye ate simanyi kikora kitya nkitwara katale entrepreneur ataremererwa ebiseera ebisinga nfuba nkiteeka katale okay so mukulu Isaac atoye bulungi nnyo ojja otya okola ebijimusa omuntu akulabaawo muli yeebuuza era ebintu byokozesa okola ebijimusa okyabijja mu lubiji oba Neda mukwano awo maranvawo jukira nkugambye ndi entrepreneur ndi muyiyayiya kati ngenda okulaba bino ebintu mbadde mbigura mu rubiji naye ate nkuliddeko mu kisenyi kazambi mbadde nze kenyini neetabye mu kumuyiwa mu mwara nkikoze nti okujjawo kiri ekizibu kye nakolanga kyampisanga nabo binza okuŋŋamba nti ŋŋende mbiyiweyo lwaki babiwanze nga ndaba muzeeyi alinga ampisaamu amaaso lwaki nze gw'owa lwaki gwe tobitwalayo kati ŋŋamba nedda kati kisigala kinnumiriza naye ng'ate sikigenderedde nti njagala kumalawo eri embeera embi gye nayitamu wabula kinzijira buzi
sesubira nti kyali kya bugendere nti kati ngenda kulwanyisa B wabulanze nkikola njagala kufuna kasente nange mbeko ku entrepreneur mbeko ku muyiya yiya nubuli yao uwomulembe kati nze jabiri 17 awo ngenda ku mutimbagano nakwasanga nyo mutimbagano ngwagala nyo ndi ku bino ku Facebook ne kati ngenda ku mutimbagano gwa Google ntandika okunoonya nsamu ebigambo gambe ebyenjawulo kati awo organization zi ezikora B nezimufuna nezidamu nezimujamu ekyenjawulo ngenda nfune ebintu ntu ebyenjawulo funa ebintu byokusoma tebiri kuchoyagara kati Lumumba nonyereza sikifudde ko ndi mukunonyereza ngwa ku kitongole ky'obwannakyewa nga bakiyita give love kati give love nfuna obuvumu kamba wandiikire mbawandiikira mbasimba akabaluwa katonotono jukira nebyennyonnyola sibitegeera bulungi naye lwakubambikola kati nze mba nnyonnyola mu ekyo kye nali ntuuseeko nga sinafuna bukugu mu kino naye kati engeri gye nali nva ate mu kukola amanda ga kasasiro nga tukozeseza ebiwata ebintu ntu ebiva ku mmere ebyenjawulo ngero olulimi waakiri ndugeegeenya mpalapalanya kati akabaluwa nkamuwandiikira ne nkawandiika kamala ennaku nga ttaano wazindaba nga ttaano ngamba ha jukira owandika obaluwa obuwandikira abantu bangi organization ez'enjawulo nyingi teziri wano oli ajja kwesonyiwa takuddamu byomuwandikire tebikwatagana ngenda lumu okuddamu okulaba nga give love banziramu n'essanyu eringi bambuuza okikola fatarai fikosilaajo omujjamu ekirungi okitunda n'abalimi kati bambuza bwo kibatunda obagambo otya nze mbabuulira ekifunizibwe mbambagambagamba ntunda B kwanga nze nali ndoza nti kyenkola kirungi jukira bwe nali bwe twali tukyali batonga nakava mu kyalo kitanga nzije mu kyalo twalyanga obutunda n'olya gundi zino guavas amapeera kati ezensigo nobako ozifuruma ogenda okuddawo ebbanga nga zaameruka zimeze nga n'obutunda bumeze amapeera gameruse kati ozeemu amapeera ogalidde tofuddeeyo kiri kyewakora luli kati kino kisigala kimpa obuvumu nti kyenkola kirungi kati nze mbagamba ekituufu nti nkozesa B nyonyola bwentyo give love nkibanyonyola bwentyo omukyala gwe natuukirako luba lumu ntandika okumukwata ekinyegenyega ayagala araba ono omuddugavu akola bino bwebita ate nga abyogera nga bwabikola ate nga naffe tubikola kati ambuulira nti balina project gye bakolanga mu Haiti kati ngangamba nti yakolerako wano mu Uganda era yandiyagadde okudda wano akolerewo ebintu ebiyamba omuntu wa bulijjo ate anfunye ndi mu buyonjo mu bya buyonjo sanitation okukwata ekintu ekibonyabonya abantu kireeta endwadde nze ate nkijjamu eky'omugaso ntuuse n'okukitunda sikigabidde bwereere kati atuuka wano 2018 nze gwasookerako okujja okulaba emasanafu we nali nkolera bwe yantuukako emasanafu yajja ne banne okuva ebweru abannyonnyola kyenkola kati nampa omukisa nampaako omukisa okuntwala ekkaramoja gye bali basoose okubikolera yali yajjako wano naye nga ndooza byamutawaanya nga tafunyeewo patana ali mu kintu kyakola oba kyeyandyagadde ajjukira omuntu okumuyigiriza ekintu kyokola nga takimanyi oteekamu kinene oba oluusi n'obutakitwala kati agenda okola nga kyendimu kwanza nkwegamba ne mwanguyira okukola ekyo kyeyali ayagala antwala ekkaramoja andaga bwe babikola ndabira ddala nga kye nali njagala nkituuseeko nzise ekikoowe ntuuse ku lyengedde nzise ekikoowe kati awo wentandika okufuna fresh human west oba ng'aviiridde ddala ku muntu n'omukolako okuva awasooka oba gye nandiise zero n'omutuusa ku composite oba nakavundira mu lulimi lwaffe gwe tuyita nakavundira otyo mwami Isaac otulaze bulungi nnyo kiki ekyakusikiriza okukola bizinensi gy'okola kakati wano wendi tulengera obuyumba buno tugambe zino toilets zemukola oba tubuulire ku toilets zino sebo yes sebo nga bwe nakugambye nti ebyobuyonjo mu bifo eby'enzigotta
sibirungi bivevaka endwadde abaana ugamba ero ja kusanga nti n'abaana abasinga abafa bafa bulwadde nga kiddukano kati tugenda okutunuulira wano ekyebando nga byebifo ebiri mu Kampala ebirina ebizibu bwe bityo tutuukawo mu 2019 tutandikawo toilet bweti yesebo toilet ene kyatusikiza okukola toilet bweti nti nyangu nnyo yakusitula n'otwala awalala jukira tulinaamu kifo tosobola kugulamu kifo bifo bya nzigota togenda kuzimbamu toilet kati nekitwangwire okusooka okukesa zino toilet bwezi tukesa bweti sebo. So otunuulira toilet zino eno munda tulaba oteekamu obuyita uno obugundi obuva ku miti obuyita bu sawdust empumbu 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 eyo eyamba ki kati eno empumbu nga bw'olaba zino toyi ze tukozesa zikozesa amazzi zino zosima zisuulira ddala kino ekyobugaga eri wansi nnyo gy'otasobola kukizza kati naffe okola enkola bwetyo nti toyi eno ereme kuwunya oleme kujja enyinyala ereme kwesisiwaza eno empumbu enuunamu kiri ekyandibadde kiwunya yesebo okubuuza era oteekamu n'amazzi atuteekamu mazzi omuntu amala ogikozesa tateekamu mazzi amazzi tugalabanga ekyobugaga era ekiri mu kwonoonebwa tetukozesa amazzi tukozesa mpumbu. So omulabi waffe eyo ajja kutaga okumanya nti toilet eyo weeba ejjudde kiki ekiddirira toilet zino bwemala okujjula kano akabaketi tuinamu akabaketi oba kenayita akarobo akabaketi ako kati akabaketi ako bwekamala okujjula tuyina ekigaali ene mukyebando tuyinamu toilet zisuka mu 40 mu mayumba ag'enjawulo kati tuyina ekigaali kyetuwalula obuwaluzi kyoyingiramu kati bw'omala okukiyingiramu n'okisika ng'okisikisa kifuba kyo okikute bw'oti okisika busisi ng'omulala akusindikako kati ezo toilet tuzijjayo ne tuzireeta mu kifo kyaffe kyetutaddewo mwetongera ate okwongerako omutindo kw'ebyo ebyobugagga oba raw material gye tuba tujje mu bataka. So omuntu akulaba yandiyagadde okumanya birungi ki byofunye mu mulimu guno ebirungi biyitirivu sisobola kubinyonyola kubanga saawa zino ndi munnamakolero nina ekolero ekintu kyebasuula oba gwe naawe wo kyosuula n'otayagala kuddamu kutunulayo nze nkitwala ne nkijjamu ekyomugaso ne nkitunda nga ntaddemu akasente akasaamusaamu nsobodde okuyambako ekitundu ku bintu ebyandibadde bibamenya ng'endwadde okumansamansa kasasiro okupama mu buveera okukola kiri kye nakugambye okupama mu bbaafu n'oyiwamu amazzi n'ogenda n'oyiwa mu mwala ekyo nakyo nkyenyumirizaamu nti kirungi kuba nsobodde okuyambako ku by'obuyonjo mu bitundu bye nnimu nsobola okweyimirizaawo n'abantu bange yesebo otubuulidde ebirungi byofunye mu mulimu guno naye fena tukimanyi nti awali ekirungi n'ekibi kikola ki kibeerawo twanjagadde okumanya kusoomoozebwa ki kw'osanze mu mulimu guno paza era nga bwe mbadde nkugambye nti bbi naddala mu buwangwa bw'omuntu kintu kyenyinyaza kati bw'oba otunda kino ekigimusa oluusi waliwo olwogamba nti omuntu kamubuulira amazima nfune okumanya kati waliwo gw'ogamba amazima ate n'akuvumirira nnyo n'akuwakanya nekyobadde omuguza n'atayagala kukikozesa kati waliwo gw'ogamba nti munaye tulina fatalaiza ono oli ajja kubuuza nti fatalaiza ono mukolamu ki oba mumujja bweru ng'olina okumukakasa nti kino ekintu nkikolera mu Uganda mu ggwanga lyaffe bw'omugamba nti tumujja mu bbi nakavundira ebintu byonna ebivunda ebiva ku mmere ne tujjamu nakavunda agamba tebirwaza
kati engere kimusajja feche che kitali kigezesa mu kaseera kano olwa sente ntono tono zetukozesa osanga obuzibu okwongera ku muwendo gw'ebintu byotonda. So ekizibu ekyo esawa zino kati okolotya okulaba nti artist oyisawo kyoyagala mpozi ng'omuyiiya era ekyo oba olina kuyiiya kubanga bw'okkiriza okulemererwa kitegeeza nti kyokola tojja kumalako nakyo kati omuntu olina okuddamu n'omutuuza n'omunnyonnyola okumusingako manyi abantu baagala nnyo okutegeera omuntu olw'omutegeera n'alaba amazima go we gali ajja kukkiriza naye olw'omunnyonnyola ng'alaba omulimba ajja kugaana era ajja kufuna ebibuuzo bingi mukulemerwa tekitegeeza nti kyokola kigenda kuggwaawo oba nti bw'otalemererwa bw'oba ojja okuwangula nedda kubanga mukulemerwa ofunamu ebyokuyiga kati oli waliwo ekibuuzo kyakubuuza bw'oddayo n'oddamu newekenneenya n'oyebuuza emirundi ebiri lwaki yakimbuuziza era oteekwa okufuna kyo kiddamu enkya bw'oba ozeemu n'okisinkana kati oli bw'akubuuza nti tebirwaza ojja kumunyuyira omugambe nti aa tuli mukolegana n'abakugu ab'ebyasayansi okusobola okutuwa omutindo gwakyo kati abantu baagala nnyo omutindo era nga guliko ekiwandiiko kyagamba era twafuba nnyo netufunako ekiwandiiko ekyogera ku kintu kyaffe tukyafuna ebiwandiiko ebirala okwongera ku ekyo nti oli bw'abanga afunyeemu okubuusabuusa oba olyawo omugirayo ekiwandiiko ekyo kirungi mwami Isaac abavubuka bangi naddala wano mu Kampala oba mu Uganda bagezezzaako nnyo okutandika emirimu oba obulimu obutonotono bwe twandiyise bu small scale businesses naye ogenda okusanga nti bangi ku bo tebatuuka oba bizinensi ezo tezituuka ku lunaku lwe lwatandikibwako oba giyite birthday ya bizinensi eyo oba wamagezi ki okulaba nti balaba nga bizinensi zaabwe zikula kye nalaba nti abavubuka bwe baba batandika ebintu bino ba n'atandikawo akantu ke n'akayiiya ayagala akafunemu ku makya kati akatandika leero olweggulo enkya ku makya n'asuubira agenda kugagawala nandisuubidde nti abavubuka bandibadde bagumiikiriza ekirala nandibawadde amagezi okunoonya obuyambi si nti ekintu ky'oba okola gwe aba asinga okukitegeera waliwo akusingako okukitegeera kati gwe woraba okulemererwa baako gw'obuuza ayongere okutangaaza ye ekyo ekintu bwe yakisisinkana newankubadde omulimu gwe bakola si gwe gumu naye ebizibu kumpi bw'ogenda okutunuulira okutandika n'okulemererwa bifaanagana kati ogenda okutunulamu bw'oti nti bw'oba weebuuziza ku kyokola oba olya osobola okufuna omuntu asobola okuwa amagezi weebali nnyo mukulaiza kamagezi g'otuwadde so waliwo omuntu akulaba eyo naye nga yandiyagadde okujja akolegane naawe biki by'otunuulira omuntu yenna okujja okukolagana naawe Isaac neeyanziza saawa zino tuli mu nsasage ya butaba na mirimu naddala abavubuka era ojja kwesanga nti ebitundu nga 65 ku buli 10 abavubuka tebalina byakukola abalala bali mu kuva mu masomero amasomero ag'enjawulo gafulumya abaana mulimu abalemererwawo makatikati kati ffe kyonna bwe twakitunuulira naddala nze nga bwe nkugambye nti eyo embeera nagiyitamu nja kuwa obukakafu nti tetulina mutendera gwonna gwe tuwa muntu ogwe olina kujja na bwagazi n'ogamba nti noonya kyakukola era noonya wensobola okujja ejjamba oba ekigulira amagala eddiba kati gwe bw'obozze tukutendeka n'oyigira ku ekyo ky'okolako kyennyini yesebo mwami Isaac nga tumaliriza gundi yaffe eno bubaka ki bw'olina obusembayo eri omuntu oyo akola obubaka bwe mpa omuntu andaba era ampuliriza mpozi nga kino sikibuuse nja kwebaza Instant raising ndowooza bwe mbadde nzija njogera wona sijogeddeeko naye instant raising yali nsaale nnyo mu kunnyamba nja kusookera ddala okutwala omukisa guno okwebaza instant raising olw'obuyambi bwe mpadde mu kukyusa omulimu gwange guno n'ogutuusa wano we guli obubaka bwe mpa ali eyandaba nti ekintu kyonna kye tulina
gwe choite kitalina mugaso waliwo we kisobola okuba n'omugaso era totunula kintu n'otakibalaamu makulu wabula sooka weebuuze kino ekintu nsobola okukiganyulwamu ntya era bw'oba tosobodde kukiganyulwamu oba oli awo ate tokyonoona ntwala omukisa guno okwebaza abasobodde okundaba n'okumpuliriza nti tusobole okukyusa embeera gye tulimu ffeffe ennyini ffe tusobola okukyusa embeera gye tulimu mu nkola gye tukolamu ne muneeyisa gye tweyisaamu oba oli awo ne muntu naye gye tutunuuliramu ebintu eby'enjawulo ebitwetoolodde weewaawo emboozi ya Isaac Sabiti tegwa malojja kasuubire nti naawe abadde atulaba olina ky'oyizeemu Isaac abyakugambye onaagenza kubigoberera naawe ojja kufuuka nga Isaac onako olw'enkya era naye tujja kusobola okujja okukyalirako siganga otugoberera ku mitimbagano gyaffe ogwa Facebook ogwa Instagram ogwa YouTube ng'okozesa SETv Africa osobole okufuna bingi ebisingawo gwe wenna nga naye wandyagadde okujja tukukyaze ku programu yaffe eno oso tutuukirira ja kusobola okutuukirira weeraba gwabaddandaba siba bulungi.